Ugambo tia, Halo. ngambi ugambo tia, Ndiyo ryotya. Jendi. ndi bulungi kati nze ndi chikusaidiyo munange bbanga lyetumaze. Ani ono. Ani ono oba. Gw'okubidde nga sirina gwogera. Ono gw'okubidde nga sitalina Gwe eva mu lwali gwogera. weyanjule naawe gwe otalina netiwaka gw'oganye Nze okweyanjula. gw'oku. Ani ono oba? Nze hope. Hopu. Oli otya hopu? Kati nze ndi chikusaidiyo munango gambye toyina yadde yadde akabibibi. Tewali nnyo ky'amaanyi hope hope just gye tuli mpola mpola. Anti kati mbuza. Ndi chikusaidiyo. Omanyi bwe nasembye okwogera naawe ebigambo bye nakugambye kati byali bakati bituukiridde. Bakuggyeko dda muwala agambye n'okugamba mubaagula njagala kijjako na kijjako yennyini abawulidde mbawulidde okay. Aha. Kolako bw'oti balabe omusajja Bebo. balabe vani vika kola ddako ebbali bw'oti abantu balabe gw'obadde ozuula oyo gwe tuba tetwogera naye kati gwali eyo pulogulaamu eno ekuwa kyakuyiga.